tetugenda kukiriza. Tetugenda kukiriza. Mwami Museveni okutuka katika ko mutabaniwe. Okutegera. Nkowola abaganda mwenna. Okujja konga waluya yatuloga embugo nazambusa ngalo kuzisa tazisanga. Omusajja tate kwa kutukala kata miaka ana. Museveni atukala kata miaka ana. Wakomye ateke ko mutabaniwe. Nefe tuli mbuzi, tuli mbata, tuli njibwa, tuli bukolwa. Abasajja dine gwanga siri abanankole. Bananga abaganda banange mumpulire. Abagisu sijja bogerera bango tebagala kweyogerera abasirike. Abasogo bati mwagala kweyogerera musirike. Sijja kwogerera abalugwala. Abawulanga temukyagala munegatte ko bwegasi. Temunvunana nze nange kanju kubanga temufayo. Kanjukirira abaganda bentegera no ulimi rwange rwenjukira lubategera abaganda dalani yatuloga mwami Museveni atuteka ko mutabanyu wengani dine gwanga lya fefena lya balugwara lya banubi lya baruru lya bagisu lya bakalamoja fena lya feri abanyoro lya batoro lya bakiga fena lya fi okegera otufuze otukala kasemya kana. Totukiriza kuogera, totukiriza kuba nkungana, totukiriza kunenyako kukorokota, okitegera, buli akorokota bakwata mukwate bamuwamba buwambi, okitegera, nabala babatta. Egwanga lya fefena, nemu abaganda ani yatuloga, okitegera, abaganda tugorokoke naffe tusobola okufuga egwanga lino. Tetujja kiriza Museveni kuleta Muhoozi wano. Jeno Muhoozi Kainerugaba agenda kutufuga muko, muwagire. Obukugu abulina mu bya security bitusinga okwetaga tukole business zaffe abulina security guruguru nga Muhoozi yafuge gwanga tata wenyini yayogera mwami Museveni nagamba nti zenguze nenye Muhoozi mutabani wange ajja kulwanyisa abali benguzi kubanga yimukambwe jeno Muhoozi mumuwagire nange ndi mabega we mbale ngenda kwesimba obira abiri mukaga nakivuddemu nakitadde ngenda kudda mabega wa Muhoozi obali mpo vice president yalimanya Muhoozi jeno Muhoozi gwe tubatule bidi abiri mukaga banage Muhoozi awoma mwagale Muhoozi mwagire Muhoozi ngoyagala okulya omugati oguliko bata wagira Muhoozi ngoyagala okusula ku mufaliso ogwa sponji ogutali kutia wagira Muhoozi ngoyagala abana bo basomereko mu ngato ne mu masomero amalungi wagira Muhoozi jeno Muhoozi Kainerugaba ngoyagala okufuna omulimu gwamaze okusoma wagira Muhoozi Kainerugaba ngoyagala okubera ko ne sente mu nsawo wagira jeno Muhoozi Kainerugaba Muhoozi awoma.